Nga sinaba kugenda wala, twagala tulabe engeri omwana ono, kuba omwana agamba nti azadde abantu be, azadde abaana be mbasajja be, naye Naabiri amulemesezza obulamu. Gwe ng'omuzadde olaba otya? Kikuyisa kitya? Kimpisa bubi. Kimpisa bubi. Kikuyisa bubi nnyo. Naabiri mwali mwogeddeko naye? Era oluusi ajja wano n'akaabira awo engeri n'engeri ati, "Njagala mukazi wange," ate nga omukazi we ebirowoozo byabwe byabalema bo bennyini. Naabirye ajja n'akaabira wano? Eh. Nayagala okutukuba ng'akaaba, ng'akaaba ati, "Njagala mukazi wange." Kati nga mu abantu abakulu, mwali muteeka obuvunaanyizibwa ne mugendako mu famire ya Naabiri ne mukola okunoonyereza? Abakulu, abantu abakulu ngaaffe, nabo tebategerera bigambo byaffe. Naye nga twayogerako ebigambo netugenda paka tutuka paka kugombola, nga Naabiri atulumba wano ng'ayagala kutukuba. Bali bano bali bakambwe ku bano. Eh? Nze awo byansobera. Tebaagala kumanya kiddako. Ah, ah. Mwana waabwe. Kiringa ninze nayinona Naabiri, oba ninze nayinonera Naabiri obufumbo, bwate nga Naabiri yanononera obwange okusigala nga ndaaga nti Naabiri alina kintu kyeyayogerako mu mboozi n'atugamba nti emabega ndadde nkerabidde, nkajjukidde kati kankakomyewo mukanziremu nako. Yagamba nti omukyala yamukwata, tetumanyi mukyala ki gwe yagamba, ye yali agenda kusoma ne bamukwata, then poliisi nemusiba nemugamba awase omukyala omulala, amufunyisiza olubuto. Yali mukyala kiwamanyako? Maga ati omuwala gwayogererako nenze. Eh, ye gwe kenyini gwatugamba. Eh. Kati oyingira otya obufumbo awo? Naawe obufumbo bwenkukobeire Okuyingira nti obufumbo bwa Naabirye. Owa Naabirye nayingirayo nga ndi mulwaire ow'ekidaada. Kyekiri. Aha, mma baaba yatu yamuwa 400,000. Kituufu, muzeyi? Nki ddala kituufu. Wamuwa 400,000 nga gyakola ki? Namuwa. Ng'ogiwaani? Nga njiwa Naabirye. Akole ki? Alongo begata afune omusawo eziwunya omuwala Muwala wo. wange. Eh. Yes. Eh.